Kulonda mwayitirira okulonda bozambe okulonda okwaggwa era eggwanga lye tunaamala nga tulonda bozambe abaire omuliro ogutawangaala wiiki mugenda kubanga eggwanga mulinyise. Nedda Ssebo Kasige, tetuyitirira nko kulonda bozambe wabula twayitirira kulonda bassebatta. Bozambe twakabalonda omulundi gumu, 1996 twalonda bassebatta, 2011 ne tulonda bassebatta, 2006 ne tulonda bassebatta, 2011 ne tulonda bassebatta, 2016 ne tulonda bassebatta, 2021 ne tulonda bozambe. Naye wali soose ne weebuuza ki ekitugobya bassebatta tuleete bozambe? Kubanga bozambe bagezaako okutuma bassebatta naye bassebatta tebaamanya bizibu bya bozambe. Bozambe ne bagamba ffe twetuukire tugende tukole ku bizibu byaffe kubanga bassebatta be tubadde nga tutuma ebbanga lino lyonna abeesiba amataaya agalinga ennimi z'embwa mu bufunze tebamanyi bizibu byaffe. Engeri gye twawukana mu nnyambala oba bakitwala nti ffe tetuli baganda baabwe oba bakitwala nti ffe balina kutuyita mu buyisi kutusaba bululu olw'okuba bali simaati okusingako ku ffe then bwe bamala okufuna obululu nga batuuse mu paalamenti beerabire ffe bakisaati kubanga tetwambalanga bo. Singa bakubuuza nti lwaki abantu baasuula bassebatta ne baleeta bozambe era sitiiru kibeera kivuma eri bassebatta kubanga omuntu waddiza omulalu mu kyama omanya ab'amagezi abategeera baba babuze oba baasuubiddemu okubeera ab'amagezi baba babuze. Bw'ogamba nti tuleese bozambe oba buli lwogezaako okuvuma ababaka ba National Unity Platform obeera ovuma mmwe kubanga omwana bwabba emmere ewaka nga tonnamukubasooka obuuze essaawa kwagibbidde. Omwana ssaawa 11 toyinza kumukuba miggo nti akutte mu mmere olwedde enjala eba emuluma ng'ayagala naye kutaasa bulamu. Singa wamuwadde emmere ku ssaawa 7 teyalibbye emmere oba osanga singa bassebatta baatutuusaako obuweereza bwaffe nga bwe kyalibadde kyetaagisa tetwalibadde na nsonga kulonda bozambe. Naye ensonga eyatulondesa bozambe kwe kumanya nti be bafaanagana ffe. Bassebatta batulimba mu kaseera ka bululu ne bajja nga bambadde amasuuti era nga baawukana mu ffe bwe bambala amasuuti nga baawukana mu ffe olw'okuba ffe tubeera bakisaati twesiga bba ab'amasuuti naye olumala okubawa obululu ne batuukeyo gye batuuse tewali ayagala kuddamu kwesembereza bozambe. Unfortunately ku sayidi y'abassebatta kye bataamanya nti ne bozambe abaana babaweeredde kye bataamanya nti ne bozambe eddigiri bazirina naye tebaweereddwa buweebwa mukisa gwa buweereza kubanga bassebatta be baatuma okubateeseza ne bwe kiba kya minimum wage baagaana okubateeseza obulungi era bozambe ne bagenda okusaba emirimu bababuuzaani akusindise. Kyokka ng'eno bassebatta batugamba tuli bumu naye nga tebasobola kulwanyisa kintu ng'ekyo mu ngaba y'emirimu gya gavumenti. Bozambe ne bakuba ku mpapula zaabwe enfuufu ne bagamba twambale era y'ensonga lwaki beekiikirira era y'ensonga lwaki paalamenti y'obozambe enguzi ntono tekukusika. Paalamenti tessa kimu ng'ebiseera biri bwe yassanga ekimu kiryokka paalamenti okussa ekimu ku lw'eggwanga naye paalamenti y'abassebatta yassanga kimu ku lwa byanfuna. Essaawa eno paalamenti tessa kimu lwa ggwanga si buli kye baleeta nti bozambe banaakikkiririzaamu ate ssaaba ozambe ye yennyini omukulu Right Honorable Joel Ssennyonyi tayagalira ddala kintu nguzi tayagalira ddala kukola kintu bozambe kye bataamutuma tayagalira ddala kukola kintu bozambe kyataabasuubiza era y'ensonga lwaki ssaaba ozambe Right Honorable Joel Ssennyonyi buli bassebatta abatono lwe bagezaako okusika ssente y'omuyi w'omusolo nga bagamba bozambe nga bozambe bakuba enduulu buli bassebatta lwe bagezaako okwegabanya ng'agamba bozambe nga bozambe beeyiwa ku nguudo nga beeyiwa ku social media nga n'okulabisa balabisa era singa obuuza bannayuganda ku paalamenti ya bozambe ne paalamenti y'abassebatta eriwo esinza okubaweereza bannayuganda bagenda kugenda na paalamenti ya bozambe kubanga paalamenti ya bozambe ebirowoozo ebijja mu bozambe ebizibu bya bozambe byeraba byereeta ku fulo era bozambe kye bataagituma nayo tekikola. Kaakati onjuliriza otya bassebatta abeegaggawazanga? Onjuliriza otya bassebatta abeerabiriranga? Onjuliriza otya bassebatta nga politikisi waabwe yabangawo mu biseera bya kulonda
Eno ye paramenti jenso so kulabe kubi akaliro. Okumare emyaka etaano throughout nga tezikiza. Bana abasajja basaba tolu atuukanga mu paramenti. Munnange nga bawulira olulimi lwe lumu ng'era bakoteekawo n'embeera egamba nti ebyobufuzi byaggwa kiseera kya kukolera bantu na ggwanga. Naye nga wakati mu kugamba nti ebyobufuzi byaggwa nga basaba tabakyakola decisions eziri political ate ezinyigiriza bozambi. Wabula 2025 bwatuuka oba 99 bwatuuka, 2015 bwatuuka, 2005 bwatuuka oba 2010 bwatuuka, ntegeeza emyaka egisemberedde okulonda basebatta lwe baddanga muffe. Era lwe baalabanga ensobi za Museveni, era lwe baazitutegeezangako. Mu bufunze bulijjo bazirabanga, naye olw'okuba kaseera kaakulya, tebaazitutegeezangako. Bazi tutegeezangako bazze kulonda oba bazze kutusaba bululu. N'omugamba nti bagamba olwattabaze nalumanya naye wakola wooki? Kubanga bino byoli mu kutunyumizaako tewabitegedde eggulo. Ne lwaki obitunyumizaako olw'okubanga oyina ky'otwetaagako? Basebatta bawuddiise ebbanga eggwanga okumala akabanga. Basebatta baateeka eggwanga ku idling okumala akabanga. Basebatta baatugumazanga embwa yote ekikoomyo jja nti ekumamu. Naye nga basebatta baabaddenga bamu n'abasajja. Gwate singa tebabaddenga bamu n'abasajja. Lwaki ebizuuliddwa mu paalamenti y'ekkumi n'emu tebyazuulibwa mu ya 19? Tebyazuulibwa mu ya 8 na ya 7? Lwaki bizuuliddwa mu ya 19? Eno paalamenti enguzi gy'olaba ekudde ejjembe tetandikidde ku mulembe guno. Obusiimo buno bw'olaba bwe beewa mu paalamenti tebutandikidde ku mulembe guno. Wabula ffe tufunye mukisa gubutegeera ku mulembe guno nti bulijjo tubbibwa. Omanyi ensonga lwaki tubutegedde? Lwaba ozambe. Ozambe engeri gy'omuyise rasita abeera ne rofiti. Ngamba abantu mwenna, oyina mukwano gw'omulasita. Oyina mukwano gw'ayambala essuuti, oyina mukwano gw'ayambala entalabuusi, oyina mukwano gw'ayambala omudalizo, tobeesigisa kyapa kyo, tobeesigisa kiraamo kyo, tobeesigisa kya bugagga kyo, tobeesigisa kyama kyo. Ekyama kyo kyesigisa ozambe, ekiraamo kyo kiteresa ozambe, ekyapa kyo kiteresa ozambe, kubanga ozambe abeera mukufu ku lofiti. Ozambe tanoonya bingi. Ozambe waawuliriramu obusizo. Ne banne nga bafunyeemu obusizo tayinza kunoonya bingi. Abantu ababbye ebyapa by'abantu basebatta. Nkozesezza linnya Sebatta kubanga yakozesezza Ozambe. Sigamba gwe muzeyi Lord Fred Sebatta. Tewaliyo muntu yateresa kyapa mulasita. Tewaliyo muntu yateresa kiraamo mulasita kubanga omulasita anyomebwa era teyeesigibwa. Naye nga mpulira ettaka libbibwa. Nga mpulira abaana b'abafu bafuuka bamasiikini. Nga mpulira abaana b'abafu baliira ku nguudo balya mu pipa. Nga mpulira abaana b'abafu babunga n'abamu bali mu ntaana ebyobugagga by'abakitaabwe bye byabattisa. Olowooza nti kitaabwe ono gwe yeesiga ayambadde essuuti n'ekkooti Sebatta si yatuusizza abaana be ku mbeera y'okujeera. Si yabakumpanyizza. Abantu bonna abakumpanyizibbwa. N'owulya nti ababiri abo baali ba mukwano, omu n'afera munne ssente bwezi tolowooza Ozambe eyafera oba yali Sebatta eyafera. Tonzijjukiza Sebatta, tonnyongera Sebatta, era saagala Sebatta kunsemberera nanyuwa. Kubanga Sebatta namuwa obudde bwange bungi nnyo, namuwa emikisa mingi nnyo, namuwa ekiseera kingi nnyo, naye ekyo ekitaggwa twali tugenda kimaliriza ddi. Era okujja ku Ozambe kwe kwandaga nti Basebatta baali tebazze kuweereza nze baali bazze mu byanfuna. Kubanga singa baali bazze kuweereza nze baali sanyukidde Ozambe nange bendeese bulijjo gwe bakiikirira. Naye akiikiriye ku ndowooza zange oba naye atandikira we bakomye. Lwaki Ozambe bawalaniddwa nnyo Basebatta abalidde okuva mu mwaka gwa 1996? Betugumikirizo okuva mu mwaka gwa 1996. Katugambe byakulyamu bulya buli omu agende. Mwe mwali mwagala okukuta mweka. Abaana bammwe be balina okusomerako mu masomero ag'ebbeeyi bokka.
Abana bammwe be balina okujjanjabirwa ng'ebulaaya bokka. Abaana bammwe be baalifunye obusika bwa zaakeedi bokka. Leka n'abaana b'obuzambe bafune ku busika. Leka n'abaana b'obuzambe bagaggawaleko. Leka n'abaana b'obuzambe batambulireko mu mmotoka. Gwali badde weebuuza lwaki Ssebattobeera onyiiga nnyo nga n'ozambe ayina kaaliddeko. Mugenda suula eggwanga lino mu ntata. Eggwanga lino mulyonoonye kubanga mwayitirira okulonda b'ozambe. Lwaki tetwayitirira kulonda Bassebatta be twalonda okuva mu mwaka gwa 1996? Ddala ddala twayitirira ddi okulonda b'ozambe, b'ozambe be twakalonda omulundi ogumu? Era bwe tuba tugenda suula eggwanga lyaffe mu ntata, lwaki bwe mujjanga okutusaba obululu bulijjo mutugamba nti eggwanga ligudde? Ekitegeeza bulijjo mutulimba bulimbi nti eggwanga ligudde, naye nga mwe mudde eri mu hawusi mulaba nga lyenkanankana, kubanga mwe mwetwalanga eggwanga. Bwe mufuna ssente eggwanga liba terigudde. Mwe ki ekyabavuganyisanga Museveni nga mukimanyi nti eggwanga lyali terinnagwa, kubanga olaze nti eggwanga lisuuliddwa b'ozambe? Neweejeerera ne Museveni. Ye Museveni n'omwejjeereza ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Enguzi ekutta ejjembe, obutemu, obulabbayi, obusososi, obukenuzi ne kisiba opposition yagala nakyo kivunaana b'ozambe. Toyagala kukivunaana Museveni. Oyagala neeyo ensonga ogivunaane b'ozambe kwegamba obutemu bwa Museveni kwegamba bwekutte ku b'ozambe bano? Okubba kwa Museveni kwekutte ku b'ozambe bano? B'ozambe nga balina olugambo, b'ozambe nga baagala nnyo okuloopa, era b'ozambe nga baagala okutambulira ku peesi y'emu ne b'ozambe bannaabwe abaabalonda, era b'ozambe tebakkiririza mu bulyake, b'ozambe tebakkiririza mu bulabbayi, b'ozambe tebakkiririza mu bukenuzi. Kaakati onga kasootya nzireyo mu mulembe Omusebatta ng'omulembe omu ozambe gwegundaze nti gwasinga okukyawa Museveni, ate nga tegundaze bulazi mu bigambo naye nga ne mu bikolwa byagwo gutadde Museveni ku bunkenke, era gunvumbulidde obubbi obubadde ng'eyo mu paalamenti. Okuggyako ng'ekibayisa b'ozambe lugambo naye ku bukiise obulungi temwakiikirirako ku nsi. Weewaawo muyinza okugamba mwali mumanyi oluzungu olulungi. Waliwo eyagamba eno paalamenti mulimu abatamanyi kuteesa. Bye mwateesa ebirungi byateekebwa into consideration oba mwakomanga kubiteesa ne mujja ne ku CBS Kirizo oba Ghana ne mutukubaganyamu ne bikubaawo naye nga tewali kikoleddwa. Fayiro mmeka munyagwaze yabuza mu kkosase? Fayiro mmeka Ssebatta munyagwa ze yabuza mu kkosase? Yabbira ssente mmeka mu kkosase? Fayiro mmeka Abudul Katuntu ze yabbira mu kkosase, ze yabuliza mu kkosase? Ssente mmeka abasajja abo ze Ssebatta, Abudul Katuntu, Ssebatta Mubaraka, Munyagwa Sserunga Mugati gwa Bbata ze baabuliza mu kkosase? Yogerayo ssennyonyo zambi ze yabuliza mu kkosase. Saidi yaba Ssebatta yebba Said ya b'ozambe, ndowooza ekibayisa b'ozambe kulingiriza nnyo na kubeera ate ba lugambo kisusse. Omanyi obusajja buno bukasiga engeri gye buli bulooya? Looya yejjukira abeera ne mentality nti ne lwaba omukyamu alina okumakinga sure nti ye mutuufu. Y'ensonga lwaki asobola okuzza kiraya nti we mukyama. Wamutta wamutta baaba nti namutta namutta jajja, obukadde bibiri obulina nti mbulina jajja, tugende mu kkooti. Oweekitiibwa omulamuzi, ndayira okukomba ku paasi, ndayira okufa kw'abaana bange. Kiraya nti wange tattanga ku muntu, kiraya nti wange tatuganga ku muntu, era ne weesanga ng'abubuyazza. Oweekitiibwa omulamuzi, era n'awangula omusango n'omusimbi omungi ne gumuweebwa. Kaakati aleese olulimi lw'ekirooya mu nsonga z'eggwanga alowooza nti engeri gye yabubuyaza omulamuzi omuyivu ennyo, naffe asobola okutububuyaza b'ozambe olw'okubanga tetwasoma. Tosobola kubeera mutuufu w'otali mutuufu. Ebyo by'ekijegga byammwe mubitwale mu kkooti. Njagala ondeetera okujulirira Ssebatta ng'ondaze ne Ssebatta bye yandekera ozambe byali mu kwonoona. Ssebatta yandekera bwaholo ng'ozambe ali mu kujoonoona. Ssebatta yandekera amasomero ng'ozambe ali mu kugoonoona. Ssebatta yandekera enguudo ennungi ng'ozambe ali mu kuzoonoona.
Sebatta ina kyeyandekera ozambe kyayononye. Singa Sebatta abadde ina kyeyandekera, then twali tadde ku minzaani oba twali kunye ekipimo ekituufu kwe tupimira Sebatta n'ozambe. Naye essaawa eno ozambe yeepima yekka, kubanga ozambe yasoose okubeera omubaka omutuufu. Basebatta twazuula luvannyuma nti tebabeerangako babaka batuufu, tebatuteesezangako era tebatulumirirwangako, wabula b'ozambe be basoose okutulumirirwa. Ddayo mu mwaka gwa 2017 mu biseera byatogikwatako, buli mubaka yaweebwa ssente agende akole consultation ku ground oba mu constituency. Abantu bewokotawokota ne bagamba Mary yakyambadde nti togikwatako, n'ajja mu paalamenti n'alonda Yesu. Kagwe ky'ogamba oyo mutegeevu okusinga ozambe. Sebatta Mary yakyambadde, mwenyumirizeemu nnyo okusinga ozambe gwe ŋŋamba kino era n'atuusa kino. Mbuulira obutuufu bwa Sebatta then ndyoke nkyayireko ozambe. Ndaga ozambe ekya Sebatta kyayonoonye, then nkyayireko ozambe. Naye toyina kyewaleka ate owooza nti ono ayonoonye eggwanga. Gwe ataali onoona waleka kyekyo kye twonoonye, kubanga okwonooneka kw'eggwanga kuva ku ky'osanzeewo. Ffe ekituwalanya Museveni olunaku olwaleero bonna bye yasangawo, Jeno Idi Amin Dada bye yalekawo, kubanga Idi Amin Dada yali akoze pulaani y'ensi eno, kubanga ye yali abaze nti agenda kufuga obulamu bwe bwonna. By then kangame nti yali myaka 40 mujijo, baka kangame nti ayina emyaka 5, amini yali ya pulaani z'okufuga emyaka 40. Era pulaani ye yaleka agikoze nga ya myaka 40. Bwe wetegereza emyaka 9 gye yakulemberako ne gye yatutuusa, ono akulembedde emyaka 40 nga talina watuusizza, kitegeeza nti yasoma mu katabo kaani oba yayonoona. Ebyo byali biteekeddwa awaani Jeno Idi Amin Dada. Kakati Museveni tumuvunaana kudibaga ggwanga na kulizza mabega. Sebatta ovunaana ki ozambe ekyo kye walekawo kye wasanga adibaze? Ndi waka nayina akakyala akalungi nga zale, kakeera sosoola njala, kakeera kweyooyoota, tekawaata, tekalima, tekaala buliri, kyokka ate nga n'ekisinga obukulu tekazaala. Nengenda nempaka akula stabu wa natolo wange. Hey stabu wa sweetheart, I love you. Stabu wa natolo wange. Nengenda nemuwa kankula nasoka na iwa wabalongo. Alima, ayaniriza genyi. Era, ya yaloo buliri, ya golole ngoye zange, ya manjibwe nabye, sikuddeyo banna kijangaja, kasta agatta kudia, noja yeye kolera. Nukubwa mchalo mulungi ingazali. Nuleta stabu wa natoro. Kale bannanga abasajja muli basiru. Naye nga nkubuuza, ki stabu wa kyasanze mmaka muno ekyalekebwawo zali kyayonoonye? Kyokka nga te stabu alese ebimuli mmaka muno ebyaleme okumpeebwa zali. Ennyumba erungi wa baana, ennyumba terungi wa mukyala. Omukyala ne bwali bamulungi ng'ekimyanso, naye nga tampadde baana, alibatanyiriza nnyumba. Kangende ne stabu wa natolo wange omulungi kaalaala, mugomuyita atali mulungi olw'okuba mugerageranya ku zali, naye nga nzaalidde abaana. Essaawa eno olinga ayagala otujulirize ekitaaliwo olw'okuba kyali simaati nnyo mu ndabika, olw'okuba kyalowooza sentensi zigezi nnyo, naye nga tekyampa ku swiiti eyava mu magezi gaakyo, tekyampa ku swiiti yava mu ndabika yaakyo. Kyokka ng'obubi bw'ozambe ntandise okukamula otubisi nnywako. Bano be balina enjogera nti tewali opposition ewadde Museveni mirembe nga opposition eno, then bw'eba eno opposition ewadde nnyo Museveni emirembe, then mumuleke anyumirwe emirembe gye tumuwadde. Naye yennyini atuleke anyumirwe emirembe gye tumuwadde. Naye yafuuka wa bulijjo, yaweuka State House ebeera nzigule, ne ba TikTok ebatwala abaawe mudde. Sigamba nti ba TikTok si bantu, naye njogera ku ba TikTok egula abaawe mudde. Oyo Salimu Saleh yattanga abaana b'abantu, oyo Salimu Saleh yakolanga ebikolobero mu ggwanga naye nga tali mu kifaananyi. That's why bannayuganda bangi emabegakaawo baalinga basobola okukweka Saleh singa wabaawo olutabaalo olubaluseewo mu Uganda.
Sale baali basobola okumuwa ekirangito. Sale baali basobola okumuwa ekikopo ky'amazzi. Era sale baali basobola okumukukulira mu kibanyi. Naye Bobi Wine ono atasaaniddeyo Zambe wange. Jowero Ssenyonyi atasaaniddeyo Zambe wange. Akukunuddeyo Sale Gulu Gate esibanzi gule n'omuwemuzi kati akusisinkana. N'omuwemuzi kati akusisinkana. Ago ge maanyi gaabo Zambi. Si maanyi gaaba Sebatta. Basebatta mwali mwakumanya kintu kimu nti ensi yatondebwa mu biseera. Ebiseera biba bikuwadde obudde obeeko ky'okolera abantu bonoolemererwa ebiseera byo bironda gw'olowooza nti tasaanidde kubanga ekyogera lunye nti talonda bayina bisaanyizo wabula alonda baayagadde ye n'abeeweera ebisaanyizo. Bozambe yeffe tuyina ebisaanyizo era yeffe tuyina ekisumuluzo ekisobola okununula Uganda. Bwe Ssebatta mu bwa Ssebatta bwo amagezi g'amanyi kigakuwa kutunda mmaali ya mukyala wo. Mukyala wo gwe wamuzaala, gwe wamukuza. Omukyala waffe wadde ng'abadde ayina abaana bo, waako ku maama w'emmaali ye, waako ku kitaawe emmaali ye, dizaako ku mizimu egyamukuza emmaali, naye gwe n'otwala emmaali y'omukazi yonna n'ogyezza. Kinaatuleetera n'okulowooza nti n'enfa y'omukazi yalimu omukono gwo. Nga tekaali kabenje bubenje. Kwate waki bwe yafa ne mutandika okwogerera abadde tasibye mu sipi ng'ebyabasudde. Ng'ebyabasudde. Oli afudde kabenje kabike. Nti basudde afudde akabenje. Kubanga obubenje bugwawo. Naye lwaki oyongerezaako yali cupa. Lwaki otambulizaako ekiboozi kya yali cupa. Ddala ani aleeta ekiboozi kya yali cupa. Era ekigendererwa ky'okuleeta emboozi kya yali cupa kiba kyati kye kiba kikulwanyisa n'omufu. Ne Suzani Namaganda bei ya birime. Bamala okutubikira nti afudde ate ne wajjawo emboozi y'omusipi afudde. Kibeera afudde kalaasi. Kakati embulankana y'ebintu bya Suzani Namaganda etuleetera okuddayo okulowooza ku nfa ye. Ne tugamba naye ono musajja wa ngeri ki atamanyi nti Suzani Namaganda bino eby'obugagga abijje mu kusoma. Waliwo abaamuweerera. Waliwo abaamukuza. Bwe tuba twanjula abakyala bano be tuzaalamu abaana oba be tugenda okuwasa, tuba tugenda kubagula mizimu gy'abakuza. Gwe emizimu egyamukuza wagikonsideringa? Oba abalamu abaamukuza wabakonsideringa? Police post oba kkooti ekyamakata n'ogwo omusango eguguddewo mu butongole ngenda kutandika okunoonyereza ku nfa ya bbeeyi ya birime. Kubanga siri mu mativu oluvannyuma lw'okubulankana kw'ebintu bye. Siri mu mativu na nfaayi. Mukasambidde waalibanga oyina omukono mu nfa ya Suzan Namaganda. Nze yeekolera itongwa. Kitalo nnyo ekyamaama Deputy President Western Region Jole Mugisha. Kitalo nnyo nnyini ddala. Naye era kyennyinza okugamba ku maama oyo. Yabadde Deputy President akyasinze okukola Jole Mugisha. Ye Deputy President akyasinze okukola wakana kiriza. Goma nti kitegeeza okubeera Deputy President mu kitundu abanyigiriza mwe balimba ensinti mwe bava. Era omanyi okuwangulira ekibiina kye ebifo ebingi ennyo si nsonga oba baalangirira oba tebaalangirira. Ffe tumanyi nti buli kifo mu Uganda twakiwangula. Omanyi tekitegeeza okusaggulira obululu omuntu mu kitundu mwe bagamba nti ate mwe muva gwavuganya. Omanyi omukyalo oyo bwabuusizza abantu b'emmanga oba abantu b'omu Western Uganda nti mulekeraawo okulimbibwa nti mmwe muli mu kintu wabula ekintu kye kibalimu mmwe temukiriimu. Babalimba buli lunaku nti mmwe muli mu kintu nga musula mu mayumba ga ssubi nga muwambadde ettangira nga nammwe sukaali mumugula Baganda gye bamugula ne bano ne babalimba nti banyigiriza Baganda bokka kyokka nga nammwe babanyigiriza ate bagenda kubawalanya abaakabira endala kubanga balowooza nti mmwe mukuba ebibajjagalo mmwe bakkufu ate nga temulina ke mulina n'ekitundu kyammwe kizze emabega era muboolebwa nnyo buli gye mulaga kubanga abanyigiriza abantu beerimbika mu kabira yammwe ate nga babagamba mmwe muli mu kintu buli be banyigiriza bagenda kunyiigira nammwe.
olokubanga bali abawa gulute basobola kwatwako atenga emwe musobolo kwatwako bana abantu abenyigirizibwa obusungu bagenda kubuteeka ku mwe okubola bagenda kuteeka ku mwe mama Jole Mugisha navayo naletera abantu bo Western Uganda okwegaana Museveni mulujjudde nga n'enkoko tennako okulima mama tusiimi nnyo obuweereza bwo era tukusaba tubeere mu lutabaalo lw'otulekedde okufa kwo gagenda kubeera amafuta agatuvuga era agatuleetera okulemerako okutuuka ku kigendererwa okufa kwo kwalibadde kutunafuya kubanga n'enfa gy'ofudde ngitankanye ng'amasasi ga bujingo naye ate okufa kwo bwe kiba ng'ekigendererwa kubadde kwa kutuzikiza kangambo tiddwa butti wange ekigenda kibadde kya kututiisa na kutiisa bantu beeyo otwongedde bwongezi maanyi kubanga tetuyinza kukuleka kufa ttogge tuyina okulwanirira ekyo ky'ofiiriddeko ne bannaffe abattibwa amasasi n'ebirala byonna kye baafiirako era olunaku olwaleero obwetaavu bw'okununula ensi bunneeyongedde gw'ate nnaalaba ngenda okutuuka okuddayo mu Uganda nga bonna abange bampeddeko njagala okudda mu Uganda nga nkyasobola okulaba ku bantu bange kati kiri gye ndi okuggyawo Museveni mangu okwongera okulinnya akaliro Museveni aveewo mangu tukyuse ensi yattu Uganda tusobole okuddayo okulaba ku bantu baffe maama weebake mirembe mukama akusonyiwe ebyakusomako mu kumanya ko ne mu butamanya n'ekimulimu omulungi omunene ennyo gw'okoledde eggwanga agukkirize n'emirimu emirungi gye tutamanyi kubanga eggwanga tekitegeeza kujja kwogera agende eggwanga mubaamu abaana bamulekwa abali ku nguudo nga tojja bbaga nti Museveni asooka agende mbafeeko eggwanga mulimu ebintu eby'emitima emirungi bye tulina okukoleramu regardless wadde tuli mu system mbi so akoledde eggwanga w'osobola okumulabira naye otasobola kumulabira tusaba omukama Katonda akkirize emirimu gye.